Mujje baleko balaye bannange. Tuse n'ekinyiizo mbadde wano ng'obusungu bunnuma ne ngamba banywane n'ani. Ne ngamba nkola ka video kano osanga nnawulirako bulungi. Nga njagala kwogera ku nkwa, ku mbuzi, ku nkima, ku biyenje, ku biku, ku kawawa. Ku mbuzi ze bayita abasajja. Abasajja mwine empisa embi bannaye mweddeko. Gwe n'owasa omwana wa munno n'omuteeka ewaka. Yakufumbira, yakwoleza, yakulabirira. Bw'oba okomyewo ng'okooye gw'osaba ebijanjaalo n'omugamba, Mama Junior mpa ku bijanjaalo nfa bakulemu n'okwankwabula naye era still tokkuta. Naye nga lwaki temukkuta? N'agenda ku luzzi n'okola ebijanjaalo bya osigaalo. N'agenda oba tugende ku agenzeko ku kyaki n'okola ebijanjaalo bya mukyala neighbor. N'agenda mu katale n'okola ebijanjaalo bya nnakimwera asolooza ssente wali ku ttooyi naye nga lwaki temuweera? Oluusi mukazi watuna atudde mu nnyumba oyina akasekuzo katinibwe kati kalinga toothpick. Oluusi sina kasale naye akagumiddeko mukazi watu agumye atudde ku lulwo. Ne gwe okola ki? Oyendeguza bwendeguza. N'oyendeguza kuba n'oyenda ku bakwano be n'akusonyiwa. N'oyenda omulundi ogw'okubiri n'akusonyiwa mbwa ggwe. N'oyenda ogw'okusatu n'akusonyiwa nkoko ggwe. N'oyenda ogw'okuna n'akusonyiwa kiyenje ggwe. N'oyenda ogw'okutaano kawawa ggwe. Nsanafu ggwe ne bakusonyiwa. Ne mukazi watu ye bw'agamba nti kayende ng'akooye, ng'akooye emyendo gyo omuyita malaaya. Nga lwaki omuyita malaaya? Nnyoko. Era abasajja Katonda yabatonda obwongo bwabwe busiziringa bubumbujja, abakazi temulina bwongo. Amagezi Katonda ge yabawa gagenda kubutabeera faithful ku bakazi bammwe, kuwendeguza bwendeguza. Mbu omusajja alina okusajjala atya? Nnyo, nnyoko omunnyo. Osajjalata biki? Omusajja alina ekitiibwa y'oyo atayenda ku mukazi we abeera alabirira amaka ge atali mwenzi. Naye mbwaggwe buli kaseera ogenda oyenda. Abasajja nno mulina n'ejjoogo. Ogenda n'ova gy'ovudde nga omusekuzo gwo gujjudde amazzi ga malaaya gy'ova okkolera ebijanjaalo mu looji mbwaggwe okomyewe wa mukazi wo. Kyokka ye mukazi wo bw'ayendako ogumu bwe guti omuyita malaaya. Mmese, biyenje, embwa. Nze mukinkolanga. Mukinkolanga nze kankubuulire, kambabuulire. Nja kutandikira ku kikaakyo. Eri waggulu nja kutandikira ku jjajjaawo omusajja muwe ebijanjaalo akoole. Ngenda ku kitaawo ancakale. Ngenda ku baganda b'abalenzi bonna bankoole ebijanjaalo. Ngenda ku bakazinzibo ne gy'okolera mbwaggwe. Anti gwe nawe omanyidde okola ebijanjaalo naye kati ngende bankoola olabe bwe kiruma. Oba olowooza nze sirina musaayi gw'obeera oyendako buli kaseera ng'oyenda nze nga ndi waka nkulinze bunamuna njogeza n'ebintu ebibi. Nga lwaki temunywera ku bakazi bammwe? Mubeere faithful nga lwaki tudda mu doyidoyi olwo ebirwadde ebitakomye ne nola mu kisajja ekikulu kikadde kipaakinze emmotoka ku kampasi kirinze okaana akatoko omwana gwoza n'embwamwe. Mbwa mwe, mufene kusimu yange nze ba.